Ewange teba mzinyi nogu. Mbobo ziyo ka. Kugambye, mbanja kuimbira mune nekuimba basiri ndiyo. Aji mbate ya kuimba. Si ya mazina. Kugambye ziyo. Na ye kugambye. Mbate zina kubaya ya kuimba. Owe nangabire kwa. Ewa mbata koja kuna kwa namba kwa nako rato ni manyo. Kwa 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 uli ni java mpuli. Kwa soko kumeketela yomu imbi. Soko kumeketela yomu imbi. Tuga tu kena muka mwanikari wo. Haa. Nga taulo satu ziri mbafu. Nga zito vye. Nga taulo satu ziri mbafu. Kugambe tu soko bate keli mo. Ambole ya ya. Kwa nivaita nabali muka kumenti. Kwa nivatuleyo. Nivatula. Nga nakata nima wa stukari bazini yako mundu wa. Nena we masaa hii. Oh my God. Nani sana vipi? Ndio vipi kwa tena nini na Kristo wako? Nakutaja tu kwa mbele. Ndio vipi kwa tena nini na Kristo wako? Like this. Sasa hiyo chabado na lisi chimanyi tu waliwe I'm going to go to the house. I like this. Jikuno magichi. Apetuli ba Uganda. Just wali kuba kunyamu kwenye jamu katuusi ke. Tole wali na ba kumi mikoni ba wali kwa kwa haga. Kati ingila ba kula sila ni mbonga. Ayo mara ni mbonga. Ba wani kaka mukono kumuva. Vika wali chaje. Ah. Eri mwa tulu sabo sabo bila ni apu sabo sori ni aka. Nuka mbawa. Nuku goma. Mami bi maybe not, but not like the head. So gamba education of which one we got to have a very good battle. We won a musical battle. Ha. Yeah, no mutter. Hey. I told Uncle Gambi, no one for a financial battle. Omukulomu singa sent. Ah, Saga, it's 12. Auntie, go gamba financial battle. What to call the Samas? Eh. Not to rubber. Saga nyo tutandike kwemezaringa. Okitegera naye ekituufu kiri nti tukoze. Woba oyogera nti osinga banno negashuwa mulimu basajja banno. Olina okwogera ekibuuzo ekyo nga banno bayiseemu n'olaba ani gokola ki? Nze ndi musajja muyimbi. Kati nze oyagala baga omuntu abeereyo nga yeewaana nti abo mbasobola nga nange wendi. Jangu osobolemu. Kati Kenzo wa dembe okuteekayo bato nga abiri munnya. Naye nateka ye chikuru chenga abiri munya naye no mulagako. Wakati bibi atu senda buli mwimbi atekako munneche. Yeah, I know. Double. O message omu ya mtu ukiria na mugamba mbategese kololo. Na muganja kudira. Hey, waliwe yali atadde wo sente nga agenda bateka ku bato. Mujikole gwene Kenzo. Yasoka wange ne mugamba soko manye byoli. Nze ndi ready to go. Okuba okubye ndongo Kristo nsobola kukalakata okuba ndongo atoba nze nsobola kuyimba nyimba zo nsobola kuyimba nyimba zo nga nkulaga wandiyimbi oti nze ndi musajja muyimbi bino byo nango bitadde bali ndi musajja muyimbi ateekiririza munti nyimba okumanya nyimba
Nzo kuyimba newe yambula nudamno yamba. Ndi musajja muyimbi. Kati wogama ati bato ya music. Chiba tusobola okwatika. Kumbe bujolwe ya kutukiryako na agamba. Kati olipo abanga kabaka tugeze. Oba wa kukiriza. Atenga bali bamuwa kasente karunji. Omuntu waganira kasente. Kalinga mu namba zenkara wao. Kali karunji. Ngana we na kaka karunji ko phone. Ah nze ne wemfu na kabi. Manyuka fula karunji. Nze manyuka zaza. Nze manyuka zaza sente. Nenga gwali red okola battle yuli ya jigana. Nze inanja gala wendi. Era ba tugamba kao mali mwana tumereyo jigana bitambula. Era ba boy obo lye yongoje ita. Muli bademe no kwekwa taka kundi. Ndamaji amaji ne ulira nkwata 10. No wechi watu lomwe ulira. Aliwa. Wana hiba tugama, timu wali mbalinga wabategesi. Waliwele ya promote ya iteme mabega. Na kama wechi watu le mkuru bebe. Na hiba haliba genda bai tamba bagate bula wewe chugu. Mkuru wangwewe ya naba. Okuna hapa chichi. Hiba nati mwado jinyola neba ngatecha. Eita kubisi. Saga nyumu za mumbozi za angi. Uyoye Kingi Saha. Kingi Saha asaba bato. Eddie Kenzo. Agama antibate yo Eddie Kenzo ya liya jisaba. Na imu nangi. Kanda angabu agama antibotati ya musajja muno. Kakati ya tiamu nga agama antibu musajja. Hainzo mu isogu vienyo. Bate yo najijia yo. Kingi Saha agamba ya lirwede ona ona waji agalira. Na ye Kingi Saha ajie ulira. Ato kumanya mnyomi murunji. Agami antinewe bajia babiri. Nga ye Saha zomu. Ayagala munga tano musajja wechi watule. Haba kubo muziki bachijemu enja ulo. Bate eno, enebe la yo, uwate vele yo. Saha je ulira je taga, Eddie Kenzo na ajikiriza. Kwa kugami enti ya jitegi kakoko, nabumu wadina kasenta haka iti rifobunji. Newe ya kubo mwaka fana inama ya Kingi Saha wa imirite, yenjini nasabe veyo. Kuruna na ajikiriza, uba na atira dalomu sajia. Fetuja kubira wonga tujirinze. Omukulu musinga sente. Ah ah shagawe tutwale. Ati gogame kwa nyasho bato. Wetu koze samash. Inatulaba. Shaga nyo tutandike kwemejaringa. Okitegera naye ekituufu kiri ntitukoze. Woba oyogera nti osinga banno mega shuwa mulimu basajja banno. Oyina okwogera ekibuuzo ekyo nga banno bayiseemu n'olaba ani gokola ki? Nze ni musajja muyimbi. Kati nze oyagala baga omuntu abeereyo nga yeewaana nti abo mbasobola nga nange wendi. Jangu nsobolemu. Kati Kenzo wa dembe okuteekayo bato nga abiri munnya. Nanya naatekayo ekikulu kye nga abiri munnya naye n'omulagako. Waka ni bibu byatuuse ndala buli muyimbi ateekako munne ekikulu. Yeah, I know. Double double. Omusajja omu yamutuukirira n'amugamba mbategese kololo. Namugamba nja kuddira. Hey, waliwe yali ataddewo ssente ng'agenda bateekako bato mu gikole gwe ne Kenzo. Yasooka wange ne mugamba sooka omanye ebyoli. Nze ndi lwede tugo. Okuba okubye endongo. Kristo nsobola okukalakata. Okuba endongo. Ate obanze nsobola okuyimba ennyimba zo.